what makes Pallaso a musician who is debatable, there are offstage issues. Ekisuula abayimbi, offstage issues. Ekitegeera. Pallaso, mu mbeera abantu gye bayitamu, yabadde muvumbi okusaba abantu ssente. Ivory? Yes, kibi. Kifana ya da testinga kuba fan na basobolo kifana na bulala lwa kubera akisabye ni respective ruwe na yo buzi ekirungi ekyo kirebul mu rwaga na ekivubuka kino okimanyira abantu benda mbawuli ambuga banga baba yee tebabira mu bantu ekitegeera na ye Pallaso ya muadda magezi ye nabo ababuluno ke mu muwaadi okumuga anti sente zofunye ate zigabe. Oscar namulaye amusaze mviri nafanana bulungi Bruno kyata koze namugize nengo yaleka yamugulide ne perfume bamuwe nera mutwale mu rehab ave muchi drug Pallaso yamwadde akakadde Pallaso kyakoze kirungi nnyo anti ku cha sentence liye lize bagira wa anti echo kimuzza mu sense ekitegeera Pallaso muimbi mulungi one of the best talents we have. What makes Pallaso a musician who is debatable, there are offstage issues. Ekisuula abayimbi, offstage issues. Ekitegeera. Pallaso, mu mbeera abantu gye bayitamu, yabadde muvumbi okusaba abantu ssente. Ivory? Yes, kibi. Kifana na ya da testinga kuba fan na basobolo kifana na bulala lwa kubera akisabye ni respective ruwe na yo buzi ekirungi ekyo kirebul mu rwaga na ekivubuka kino okimanyira abantu benda mbawuli ambuga banga baba yee tebabira mu bantu ekitegeera na ye Pallaso ya muadda magezi ye nabo ababuluno ke mu muwaadi okumuga anti sente zofunye ate zigabe gabako wale David Elia chikoze ye kisose ne Davido. David ajaza kuwaye kwezo nga Pallaso achikoze. Wow. Mchitegera. So that's it. Mchitegera. The offstage issues zibonyabonya Pallaso. Right now, you can't talk music. Tosobola kuogera bayimbi batano mu Uganda notayogera Pallaso. Yeah, I know. Right now. Na right now Pallaso chaada ino kola. Fetwani bade tusubira album ya Pallaso. Mchitegera. A well marketed album. What? Na yo jamu tuganga bintu bebe ayu ala. Ugendo bigambi family yu wajia kuya. Ati noli na miyama denga it's like a challenge wade bakulieti. Eno si challenge. Banabana Uganda tebaba manjira. Bidia bintu biso voke Nigeria. Kubange Nigeria wali yo celebrity status. Na ye wano Uganda wali celebrity status. Athanzo mtu wampita celebrity nga mugamba. Stupid shut up mbule. I'm not a celebrity. Ni celebrity chinga sina mtu walu kunyenda kulia lati. Haba na wanzo kwa baba gulina. Nyingi anti kati yabo se bano ba celebrity omugagga tamba kakati celebrity status tebajogera bogezi musajja omukwa musajja omba muita Frank Gashumba yayogera naagamba nti mugagga wa chikula chama nyine ne bei nyama mukatali mugagga kumanya tolina kitegera celebrity ina status moyino kubera. Oli celebrity ogendo ozungo gamba banko peyo kota ya sukari. Wera muliza buli kimu ekitegeera. Kakati ekikwesa kabaka ekitabubesa mu nyimbe mu duwa mu ki ekimufuulo enjabulo kubula sikaste. Neba na abaana abeyita ba celebrity babeera bagaya mayirungi wali makindye ekitegeera. Bebavaka makindye basanga seguku. Nubasanga bagera benjera babyawo balinga kugambye nosanga omuyimbi nga yabera kwanika ati buli kaseera alinga emuweereza bantu bako ne buli kaseera ku anika ati tulaba gwe tulaba otama omuyimbi ayino kubula olwo omuyimbi yenywera walajiwe Maddox omulaba nnyo no. Naye abantu omusajja mukulu talina nnyimba mpya naye abantu babeera n'ennyonta ya Maddox buli kaseera naye ng'abeera wali ku motomoto eggaba nanywa omwenge gwe neekweka emmanju eyo nga yeetuulidde wonkubidde essimu nzize mpuliza akayimba bakayita I remember LA kayimba ka Celine Dion kati akayimba ako Celine Dion yali akyusa residency okuva e Boulevard mu music kye tuyita residence
beri mbazungu chikola wechitio muyimbi ajja nasasula National Theatre bana akola nayo dilo kumalo mwaka obye miezi munana je waita residence nga agamanti wageno sinzi mu kibuga ekyo uli ayagala okuyimba okulaba ko kumuyimbi yonga ayimba jjawo engadala eh nga ayimbira bulina kubina kubina yes musicians sibulu naku muwika enzo okola mulu nakulu obye bibi bibakola Goinzo kubuza mbisemi bionia imba wa uweva kola. Kumbanga those are tourism cities. People who go to America to go to would wish to go to Boulevard, something like that. In Boulevard, weajimu, nga achusa na imba na haka imba. Na inga yekwe kangeyo, bulichimu achina, jina, mbawa musangao, abana musangao, okuyimba mulimu. Titegera. Kati na inga abantuwe wala na monsio newa, manji selimi bionia jari. Nakola ki nakola pie okitegeera bono kwebera ku internet yakola ko twa jita sete limite kitegeza access limited yajikola Paris okitegeera bajita pukenko okitegeera to love you more okitegeera isial faransa buyagina nakola yo tour neyo tour yajimala ko miezi na miezi ali ku kifecho wa planning la rehearsal Mchitegeira, abantu wabo tebaba lava, babera special. Na ya muimbi wawa, no? Mubera muli ya onga ya koze baby shower. Ya akabamu. Mchitegeira, na akabamu. Mudachika bili ya ganyze sima ni tata wa mwana. Na ya akabamu tufu. No, please no. You are celebrity. Celebrity. Hey, ofiremu nakuyo. Abana bakulabirako. Ofiremu nakuyo fechi siri. Oina chikolango, oina chogenda chikozesa. Malaveri neriwala lirema. Ligezi. Eriwala. Omuchala. Obufumbo wa omukazi yakozesa sexy we ne sebunya. For benefits. Buli kintu kye bakola ne sebunya yakifunamu. Ne sebunya akifunamu. Actually kati olugero lwa lema lunalutandikira ku sebunya. Sebunya takifunamu. Ashi. Sebunya musawo. I know mulimu gwe. Is and some man can stay where he wants. Jegera. Na ikati abantu. Bajira banga celebrity. It is the image of love. Walwo bukazi buferi ya bu single mother. Obukazi obwava mu bufumbo obugambera nja funa omulalage. Rema kati ye ambassador wawe. Eh, beranja funa enango omulala. Obonjolonga. Bwe ya kubye chifana babili creatinga Rema image ya ya kwa situation hiyo ya ina kuliki je ya kwa maile machi ya kula abantu ya funo olubuto na gamba nkozi ntia baba deba andaba ekitegeera bwe nkweko olubuto luno chechi nkolea na kweko olubuto people kept checking Rema's page to itazala inzo kwa tazala batu gambi batia nze nali njagala okufuna ekitufu kulubuto lwa Rema Ninchi pulling her off like a journalist, but I just kept quiet and I left her in her peace. I called her manager. Nimugamba nyino mulimu Rema agenda kuyimba mbaga tuna milioni 12. Nem setting the prices ezitaliyo. Inaga ha kasente ngaka anji na situation yali mtasobola kulabika mbantu. That is ecology ya jangamu yakoma. That is journalism. Ujitegeera. Zina kipima Ninku gamba, answer yon nangi mpache akola chi. Kayemba, nga ya yugere. Hey! Mbele jari mtasura. Kayemba na inege jamu kutemba na. Hey! Omanchi ya kugamba. Mbele jari mtasura kola chi. Kulabi kama bandu. Takuganti ya inalubutu. I can interpret that, ninku ganti ya inalubutu. Yeah. Nya inu. Rema na kuate kubo na gina na yeku bifana ya baby shower. Chite gina? Na habikuweka. Amaro kuzala. Yaza dejo nata zibaita silhouette mbifana wali chita silhouette mbifana hivyo kubira bioda is fusing ila mukala mulanji mchitegela nata silhouette wamalo kuta silhouette na kolachi ha gendo jeko music yoli agenda tutila video tugende tajamu kwata tajamu kwata nata silhouette wata silhouette It was all over. Which again, Rema nga yateka teka kayimba ke. That's what you call celebrity status. Wow. Which again, nata kafeche. Nga kute bifana hivyo nabi abimajingi demu ni abiwa motion. Everyone, nata manjiru yimba. Actually, very beautiful song. Yagena ankula bifana nji. Oluyimba muna kubidi. Nalimu trending.
ngalulimu training one, katibali mitwala satu. I know. Moving, it is going to make a million. That's apparently ndoza wadulua funa bounce rate ya kolo vulunja. Hizi kutuku la mune kudole ngumia nya. Something like that. Just one song. Yeah, mustream zizo. Gatana wana kola video. Gatana wana kola video. Because the audio, yeah. Na aluta, sisoa kati, producer, and writer. Kati, celebrity style, until you exploit each situation, okujifunamu, mshitegira. So si kwesi duwaza, chechadele chia kola bawe ya mkuchawa, mshitegira. Na kola story yoli imba. Luna. I mean, albumu yenu yona. Ngali kubufumbo wene bae. Anko! Music yo tayingira mune? Eh. Madiz. Kakati? Era videntino si atsingo kuba ne stake wa. Kakati Adele yakoisa status ya ba. Nkavuyo ka ba. Nchigira be chaye na kola bubango. Buli muzungu ezali nza Adele. Kati oluyimbo balugenda mu million 88 za views. You understand? Na echi achikoze, lulio luali mkupulidingira, eri albumu yaliko kwegamba basically nga pulidingira bawe, hello, yaliko luimba la hello. Eri alimu billioni bili, the views. That's what we call making money. Right now, Palasa ina music atali na alina. Wero mastered, wero organized, wachitegira. Nezimu zivagamba mbu ya zibye, we don't care, because it is good music already. Palasa inoku. Capitalizing kuchi ku music kitegi ebyala byala byala sokabite ne bula mukuru waka lukamu kuba mukabina nakola ka ho akoze byakoze buli stand yo naka million jako le music right now abala kudda kuchi mbali ngo an opportunity ya palace okuberanga musician ya singa ebaddewo bwataje yambisa it is. Nati umaye pressure ya abantu. Banka ti abantu abasinga bategedde situation yenu ne covid yo kusabirize guru bakoze basaze okweteleza. Bayigidde mu ebintu bingi. For instance Wiki Benda. Go chawo ya Wiki Benda mbu Wiki Benda ali mu group we Sabasimaya Association. Amukola album. Wa billboard. Ali mu kirabo ye ali mukola ki? Kola. We eri ali mukola. Ne Red ali mu studio. Akola album ndala. Mumiyake jidako au Wiki Benda wataye nuoneka. Agenda kuwa yomuku baimbe wa single kula music. Nganewa wata kubiyo yivundu. Atege de distribution chechi. Atege de marketing chechi. Wiki Benda. Takuwa ni la suti ye. Wiki Benda tagenda kudao mba ate motoka yange ya food. Chone mbozi ya tandika. Ajimalida dakulu nyimbalwe. Ujitegeda. Chotunda chounya. Zembozi jengyogera nawe inakuwa mechi. Mauli. Ya. Ichegera. Kubanga chindi. Ya. Ichegera. So, wano mu Uganda ebintu bya Davido bizibu bya kupulinga. Kubanga, those people tetuina nyota. If, chagulanyi ya bikoze chisoboka. Kubanga tetumulava. If, Juliana ya chikoze. Tetumulava. Ichegeza chadiba ganti. Chagulanyi yukaya solo pulinga that challenge chetu. Hey! Oba Juliana mubakazi. Actually ne Rema asobola. Rema ya yesako muwendo na afuka scars. Ne Shiba. Oguliwa. Atika ne status yo na bakibo oyimbira. Nkitegeera. Shiba bana bana bakuna mira kuna mirambo abayimbira. Tikuli mwana agenda kuwa mkakade mu mobile money. Ejo bulani Shiba is good in her way. But she commands freedom in city audience. Hey. Yes. If you study audience, Shiba commands that audience at freedom in city. Rema ali mu category ndala nyi. Ndala. Ya bahaji. Nchegeera. Ba CEO ba company. Yeah, an average man. CEO musajja wali ayinemu asobola okutumia Lambrusco wali eri. Nchegeera. Negati Shiba ina kavubukao aino bulenzo bambambi kagalo kufuna mpale ya damage tekajifuna nekakwate jita nekajisala ukitegeera nekakwate changwe nekachita mu mvidi zikolechi kagala nyo music wa Shiba we kali akawala akatanso kusiba okwagalo kulabe kundi lyako nekasiba wana chitutwa that's the audience ukitegeera that's why it is hard bobo curating a Shiba bobo managing a Shiba you can't run on two things like album sales. Oyobo ina muku wamu singles, atozu kube nyo. Akole performance kubanga where is her energy? Performance. Performance.
Ekitegeera? Yeah. Ne streams zisobola kubanga obwana obwo bubeera ne kutugabane ku lw'omukaaga. Kankuleke gwe. Kubanje tudda. Ekitegeera? Mukama yamanyi. Yeah, kubanga oba olina okumanya buli muyimbi. Olina. Kenneth Mugabe bwe yagambye nti nagenda kutunda albamu ye dola 10-10. Buli gundi. Oli yangambye nti naye nga muto ne mugaana edda. Era Kenneth alina abantu be bato bali mu size ya kakala lamu. Naye understanding nga kiki agenda okugula. Yeah. Era agenda kukwata dola ze 10 azisasule. Atazisedde mitwala 3-7. Dola 10. Ekitegeera? Wabanga bali bakusasulira. Nze nyinako muyimbi gwe mmanyi ali mu black market. Yatunda albamu 5. Yazitunda omutwalo gwa dola. Emu yagulibwa na Jay-Z. Muyimbi yava Ecuador. Amanaging ba black market records. Ekitegeera? So, ebintu ebyo bino n'okusoma audience. Kati awo Wyke Benda gye yali aze ne Wyke Benda yali mubuvubuka obwo. Mwana boy sotenda kireka boy Wyke Benda naziba gap kuva kwa aliawo naliawo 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 bonna nabasawamu akuyimbira nagamba nti aha kirabo n'olugenda kukwata omuntu omukulu kitegeera nagenda nakubira obanga ina naganda tulitwali ejjinja omusoga nagamba nti ha ayi buti omwana Wyke Benda omwana ayimba kitegeera muli eno Kampala mugamba mbu remake yagikoze bubi eriko Wyke Benda afuuse nabbi ebyaddala yes kubanga ye Wyke Benda yamanyi kyayagala oba akikoze bulungi oba akikoze atya ya perfectinga kintu kye kati Wyke Benda omanyi lwaki yayimba n'omukyalo oyo he knew he wanted to enter the other side kati Wyke bw'atimba ejjinja agenda kutimba obangayina binebiralala obanga yina strategy Wyke Benda agenze nakuyimbira mu Lufalansa akubye complique agenze Congo agenda kuba kugundi keze yabikuba bibagala agaziya boundaries akugenze nakuyimbira n'omunyarwanda ayagala agenda kuyimba mu Kigali Arena planning naye tulina wano ba celebrity omwana waimba akayimba ne bamuyitako mu anikati sabula akayimba wali kasuku ne bakogerako mu toka ntoko mukulikeyo simba neryokeka kuba najja takyabuuza empala agisiberinge niyemu ali awunga akutama tusobola namuleta mu mukolo gwo ekitegeera olwo muyimbi omu bamuleta sijja mwogera bamuleta ku mukolo naye bazadde nagakutaba naye mulabu asibye empale omukolo gwaffe ekitegeera you are in that status. Wyke Benda empala azisiba nze siri mwogezi wa Wyke Benda but I'm giving as an example aza kuba obusuuti ennaku zino but Wyke Benda atenere diri ya Centenary Bank kyekyo kyenkugamba Wyke Benda afuluma mu sati enjeru crystal clean ne tai n'alumba board room ya Centenary n'abasomera nzibonye enviri yazisalako kati enviri kwezigi naye ina zisunsu naye next signature nkofira ye Yerema agenda kuyimbira ayambadde omukazi abobedde bulungi okitegeera agenda kuvaayo kati kampani ya matene metya remadir ene metya remadir kivula abantu bayate yakola koko olumu ne washiba ne wanerema anti kakati ebyo bibayite biraka ne bad PR and bad marketing okitegeera kwegale bashibata ina chomwagaliza chiri yao chigenda bomasi mwagaliza nnyo mwagala nnyo agala bele kuba TikTok neka kati Shiba company bobolonda muntu yimbi nga Shiba oyina kuberanga bero club tegera mlenza agenda wali akubechi club che itegera nachuka itegera vibe itegera wow neka kati zikatika nkubuze my daughter loves Shiba so much. Iraka imba kakali. Nachuka, daddy nachuka. Why? Because kalaba ku TV. But you know, I have my siblings, kid, my friends. Atagenda ku inspiring boy yogurt rokubo, you know. Naye omuntu ajja kujalabe mwana wa Rema bamuitani? Maya. Maya. Bamuitani Amal. Yeah. Akute ki yogurt mwana agambe daddy. Dress ya Amal. Ngatalabe na yogurt kubanga amfuna. Kakati ye Rema bayi agaziza laini ye ntikati ne botike nefuna mukasente bwene no nyo mwana
ali akati abantu abagenda okubalira ku aliyo bamanyigwe ushege mm. Wewe unyenye nuno siri muyena na fani wa rema. Yes, but I'm bringing you facts. Bine bintu bantu babu luma mbero ko kukasukula iva abantu neva kuvuma. And you see imbeciles, ignorant people. You just listen, because for us to invest, read and understand and paint these things. Yeah, I've ever marketed a song without money, without a coin. And that song is there. Kuvanga lulunji. Baluita nkwegumba lwa Kenneth Mugabe. Who doesn't know the song? Because it is good. Because we need a strategy. Ne tumanya naba ino duulira. A number zaro is a ziri meant. Wechitegea. So awe tubeera nti bino ebintu bya Davido byakola munteke namba mugire wano mu Uganda bizibu. Bizibu. Naye afunye yeze nyaze sibe era waki. Era ne we yandivuze nnyo teyandisuse miliyoni 810. Ndeka nawe msajja ateto mugize nnyo. Nkutidde. Aluwe mwana yamwecheze bili awo nga teyekute wansi na waguru. Nkutidde. Andi kati Uganda yakyuse. Tetukya ayinako buno bulenzi bwesiruwaza. Twayina nga luliba kasha de banka. Abantu kati bavudde wo. Abantu bayize nti sente mwitu tuina kuyamba bantu balala bantu bakwata ku bantu ku mikono. Nebayagala kunyambira muzeyi wangu. Kubanga eno Uganda yakyuse. Mbulimu abantu benna kugambi bali abaring fencing ebintu wano. Musajja yawandise mu observer n'agamba wano mu Uganda tukyasobola kukola wo business okujjako ng'oli mubbi. Yes, tell me what you can do. Abasajja balime kukwetooloola. Musolo. Ruliba nafe vade bateka mu mizigo. Kati omuzigo kubera wane Kampala 70% of the gross income zofunye mbyo namuna ono kujja ko 70% something like that. Anyway, tuwe tusola kwatenga tusuka wana onako lwa lero anko bule ndozo jja kupanga yo kakadde. Akadde naka kuwadde wa Kampala. Na echo ino kola nze senjera. Ze senje era bino mbwate nkusange ku Simba. Simba yo njagala nnyo nyina memories nyingi ne Simba. Simba ewanjigiriza amawulire. Bye binku fe byanyambe nyo awo mwana bamuyita Peterson Sendi. Kawandula bigambo. Ali mu America ali linda wakati. Ali German. German. Naye nange namukwatira ko mukugenda kwe nakoze se kitoni kyange kya mawulire mukugenda. Proposal. Era mutuze. Wamuwaachi proposal chile ngatu wadde bana passport wanene eyo ndi kujira esegeza nawe mbanda akalubuka nza ndi kujira soka nsule yawe zo ntulie ogukulo eka satompa gwa gundi abana aloche sagala abana tubazimbire embozi nafubutuka omwana nagale agera olupapula ndo mwana nafubutuka. Neighbor is a very good man. Sometimes he reaches out. Yali mkwano gwe yali mkwano gwange yali mchala we Maria. Maria na atufa ako na Chiria. Tira onezi jukira anti na Chiria na kune numa. Nishitegera. Na basa jia wanku watako nyo waluo mwamba mwita. Koja. Koja Chigude William Wilson. Very good man. Wali yao. Waluo mwamba mwita. Zimbi. Ali mubiru ali hey. Basajja abasosotolo Luganda ekitegeera bobo tagajira muntidi nogugumu kabono ganani sabule mbozi kama siule banywanyi jalo kwatenga kale banange anetaga anetaga ujja ku Twitter ya yeah. Eh mwe muri ku Twitter bane nakuzino at Gabriel Bule akanoka blue app kamuka na ka Facebook. Abana bali yabane ntegera yawe kusomera na yeah. Oja ku Facebook noja mu inbox tuogera yeah. Kweninga Gabriel Crispas Bule ku Twitter ndi at Gabriel Bule. Okay. E namba ya simu eri 0 371620 kati mulimu abalina omuze bwe bamala okuba zine okulazine namba nakuweereza message nakugamba ndi wano ndi Boston. Mama wange kyazanga mulwadde nnyo naye tebalina yadde bonna simu ate simu zaabwe nazisuula manyiko yona ate wano baatugaana okukuba essimu baakuba omukubira kaakati oli gw'okubira n'agamba nze ebyo byabwe sibimanyi sina na transport n'oddiro n'agamba kaakati ate abo bayinza kugirayo emitwalo nga abiri muweereze emitwalo 15 bakuweereza ebifo. Of course, since they are going to have a ferry, then that time they can't come. Then that time they can't change.
ku radio Simba ulwasani ekitegeera webali kati badda ne ku masimu abaana babbira ddala abantu afuna ekinamba kyeri nakikusumira waliwo eyankeera nalina emitwalo 17 nankeera nenjozaako gyonna ku akawunti ogitwale najimuwa ekitegeeza ekyala kyali kinyirira ku profile awo no nali nkooye nali nva mpigi twali tuva kulima bijja byaffe kati vempiji ne baba ntuka mundeera messenger ye bere judde bana abira basukuma bulikasea ne baze kuoza ako ntuka mundeera nge mwana akuba yawa mukazi akamugamba nze nalongo bule nze nalongo musujja gunuma abanno tebaliyo wano kati sinangira kati muganda wa mamangu ye nalongo abera wali wafe chanja mukojja bwangu kulira na kanisa ya service kati atenze kuba mama bangi mbunga nalongo mulwadde nga okubira balongo bano ba Doreen ba waswa bani baga anti mama twakisali mu dwaliro kanso kenkube ko chipa nimga mama bagambi batya bagambi mitwala 25 nekati zo ina zo bojile ndi wano ndi mulago tieti nga mfuru manga ngenda mu equity tatatata ngumwana nzute ka stika kati nali mpunze ngandoza nti nyambi mama wange ne ndoza mbukikoze kati embwa ye yambusa yenyini we marofuna zilinge kuba kati we bale nyuna ejo andikoze sindika emitwale miyala 3 kubanga dokta ngamba ba mama bange si basabirizi tebatukanga kwenolevu omanye tena mugamba anko don't take ozi mala zinumye nezi mara natulika naseka natulika naseka nengamba mukama katondo uvumukono mutase umujemo obubbi no bufere osigala kokolima nenga bakumanya naenze mnamusabire sala katonda mujemo embyo kubanga obajja musta oje kole kirala bamutte kitufu mulimo abantu bafa abalala balogo bajja muloga kitufu nabantu bayine kama katonda bajja mutondera obubi nishitegera anyway kale dwetu tusode kwa tatamlo na ko lwalero nyala kwa tenga mbasibulira wano bale ne ata ku kamera kulakutana nsi yange Uganda atakumira pera abankumire kale